Yes, PROJOURN media ye omukulu Bobi wine essanyu libadde erimutta ndowooza omulaba nga abuuza ku bodyguard we achileo kivumbi ebigambo yenda bikulekera obiwulire naye nga bambi ye abadde musanyufu okuddako okulaba oba okuddamu okulaba ku kyaliwe eyali amukuuma n'amubuuza ng'obwadde owenyera biki kooli nti ngenda kulaga buli kyantuukako ngenda kunyumiza emboozi eyo ye mukulu Bobi wine kankule kere akatambi owulira ebigambo soko gyonyumize omusibe nzamu ina kati omusibe ningo wenyera abantu abawenyera batusobera manna Power, our power. Yeah, actually.